Mwana mwala precious Remmy oba gwetumanyi nga Mrs. Cocktail. Gwetuwa detumanyi nti nate wacha wabanda nga chitumazeko. Atwe tulabye nga omwagalwa we Mr. Vindeva oba eyandiba denga ex-boyfriend we. Bamusindikidde Valentine gifts. Mu studio nga kola. Ate namugamba nti nno ye gwe mukyala wange weka weka gwe nina ate ninda natera okukomerawo mu bwangu. N'olwekyo munnanga abasinga balese batangala butangazi because most people have been celebrating their breakup. Naye ate kati tebakyamanyi kyakuzzako kubanga omusajja we're surprising ze mukyala we ku TV namba ne basigala nga beewunya bwewunya. N'olwekyo nga bagamba nti nno mubaagala na tossaayo kikyo. Chituf or inakusilika usilisi. Don't forget to subscribe and like this YouTube channel for more entertainment news.